mbagala nnyo amwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda Next onze siga wa amoreshiti ayita ku 0709 9852. Ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo agaalibwa ebiwuka kusana mu abasajja nga ku saidi ekisenge tebitambula bulungi. Akati kaakati nsonga ya mabaati. Minista w'ensonga z'okuteekerateekera eggwanga amanyikiddwa nga Amos Lugoloobi ono yagenze maaso n'okubeera ng'akwatibwa. Yakwatiddwa newankubadde nti amabaati abadde yagazizzaayo. Abamu ku baakazzaayo amabaati kuliko Speaker wa Parliament ey'eggwanga erya Uganda amanyikiddwa nga Anita Among, then ne wabeerawo ne minister omubeezi ow'ebyokwerinda ono nga ye Jacob Oboth Oboth. Kati Amos Lugoloobi y'owookusatu ku badde baakazzaayo amabaati. Among yatwala oba baamuwa amabaati 5,000 ate Amos Lugoloobi ye n'afuna amabaati 6,000 ate Jacob Oboth abonaanono babaka ba Paalamenti newankubadde balina ebitiibwa eby'enjawulo ono yafuna amabaati 13 newankubadde ye yazizzaayoko amabaati 10,320 n'agamba nti n'amalala ajagenda maaso n'okubeera ng'agazaayo. Kati mu balaleera abasuubiza okuzzaayo amabaati kuliko omukyala Rebecca alitwala Kadaga. Oyo nno yagamba nti nze nja kugazza newankubadde yalaga nti baali bagakozesa ku masomero agaali gavuddeko amabaati ne bagenda maaso n'okubeera nga bagawa amabaati n'ebirala yagamba ejja gagula agazeeyo. Kati amyuka ssaabawandiisi mu woofiisi ya Prime Minister amanyikiddwa nga David Kayongo ono yagambye nti nno buli omu agenda okuzzaayo amabaati ateekeddwa okubaako ne kampani gy'ayitamu okusobola okulaba nga gye bagula amabaati okugazzaayo ennammanve kubanga eno ewali store. Kati kaakati mu kugazzaayo agaba alina okugulira ddala geeji eyo gye baatwala geeji 28 kubanga kampani eyo yabakoleraga amabaati yali yafuna tenda ate era yemanyi obugumu bw'ebbaati gye baagala. Kale embeera bwetyo bw'eri omukulembeze yagamba bajja kukolebwako bonna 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 then n'abo abagatwala nga gakola emirimu munnange emirala okuyamba abalala bo balina either okugazza oba okugagula ne bagazza. Kati kaakati nga tugenzeeko ow'omwami Bruno K. Bruno Kigundu ono nno amujjukira ye n'omukyala amanyikiddwa nga Vanessa wakati mu kukaayana nti ono talabirira mwana Seth baasalawo okugenda okukola DNA. Kati ono agamba nti agenda kubeera ng'atwala munnamawulire amanyikiddwa nga Kayz mu kkooti lwa kuteekayo results eza DNA ku mukutu gwe ogwa Twitter. Agamba nti nno ebintu ebyo birina bbeera bya kyama. Talaba nsonga lwaki ono yavuddeyo ate n'abiteeka ku social media. Agamba nti omwana oyo asobola okubeera omukulembeze w'enkya. Kati omwana anaabeera omukulembeze w'enkya bwekya ku makya nga DNA results baziteeka ku social media kiregeeza nti ate kiba kimwononera obulamu. Kati agamba tekigenda kukomaawo agenda kweyongerayo mu kkooti awawaabire omuvubuka oyo Isaac Kawalya ate balabe wa jebina gwera. Nonno munnamateeka we Ivan Bwawe y'omu kubayambadde engatto ne bagamba tulina okugusa eno ensonga tulina okugusa guno omusango paka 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 we tunaafuna obwenkanya. Kati nonno Kayz si gwe mulundi ogusooka oba ogusoose okubeera nga bamwewerera
okumulo pa mukoti mujukira awo muyimbi omulangira suna eryagenda maso nokubiranga mamugula ko omusango wamu ne isma olaxis kosa brand wako ne mako baba gula kawe misango eroka kananga baba tutte mukomera ekitalya kali mumbera bwecho katulabe golabe nsobi yani ono munnamawulire kyakoze sijituufu oba oli yalina okwetereza n'amanya obuvunaanyizibwabwe ku mbeera eriwo kale nze segabwa muri shiti mbagala nnyo mbagalya ddala.